lifestyle mbala msizako nsubira mule bulungi kinono kiringa kirango naye nga gulire Rose Constructions kunsonga zo kuzimba kuwa plan za mayumba nebira nebiliko ngebyo obwekitegeera banonye ku 0788947195. Kakati no Bobby Wine His Excellency Kyagulanyi omukulu ono abakubidde omulanga bannaffe mwenna abakkiririza mu nkyukakyuka abagamba nti NUP everywhere NUP Bobby Wine His Excellency Kyagulanyi bwatyo avuddeyo n'awandiikira Abannayuganda mwenna ebigambo byawandise bibadde bya Lungereza naye nga mu byo bibadde bivunulwa nti NUP akaseera k'erimu erimu kusaba buyambi eri abantu public mwenna abakkiririza mu nkyukakyuka abanjagadde okula ku gavumenti empya 2021 President His Excellency Bobby Wine akulembera ekibiina kya NUP abasaba mukwataganyize wamu engalo to make sure nti mubaako kye muyamba ekibiina kino nga bwe yatandikwa kampeeni ya mudamuda abasinga gye mbadde mutaddeko nnyo ebirowoozo era ng'omudamuda ogwo mbadde mugutodde okumala akaseera muguwaddeyo this time around ate n'abakoca bagamba ekyenjawulo Bobby Wine ekimulese ku luno kubadde kusabira bantu ba flag bearers abangi bafunye abaagala okuvuganya kubwa NUP kadi bajenga ba MP Bobby Wine bwati bwagambye kansuke nkanonye wano tukateekeyo nga basomere bulungi nnyo mumanye omukulu kyabadde agamba tisagala muwande ebigambo mu kamwa oba okitegeera kagamba katya kaakano bas Bobby Wine mu bbaluwa gy'awandiise agambye bwati abadde asaba sente baagala sente buli omu z'asobola okuleeta naye nga miliyoni 33 ze zeetagisa okunominatinga nga flag bearer ngenda kusoma ezi 12 gwe naagala okuvuganya kuba MP sente ziri miliyoni yezi kati Bobby agamba nti balina ababaka bangi mu North ne mu West abaagala okujja nga ba MP banuupu naye akasente tewaliwo Bobby Wine agamba nti kiri nti ekibiina kyakamalawo emyezi esatu gyokka babali tebannaba kusimba mirandira gya kuleeta sente era nga sente ziyimiriddewo ku bavolontiya mwabadde basonda akasente Bobby agambye bwati agambye as you have all seen these past days we have hundreds of parliamentary candidates all over the country. Nominations have drawn so close. Unfortunately, we are receiving so many calls from our candidates, especially from Western and Northern Uganda, who risk not being nominated because they don't have the required 3 million shillings. Ntingabo mchimanyi, nsomye kasoka. Ngabo mchimanyi, ntimunange, enakwe zise, baanji, kumina kumi, bavude kwa galufu wa inza kadi ya fe. Na embeda mwetuli, omugunji wabantu, abaliwo tusobudde funa masimu ate nga benyini abayita bafuna kadi yaffe tebalina sente za kwewandiisa ezawamu nagamba nti as all you know General Museveni and his regime made it so expensive to nominate candidates simply to lock down the opposition awonekwasawo Museveni nga omanyi nti President Museveni amwisa General Museveni ne regime ye efuga eggwanga lino bwe basalawo okunyigiriza abantu basalawo bateeka okuwandiisa ku bubaka bwa parliament ku miliyoni 3 okusobola okugalira aba opposition yagweru kubanga tebalina sente n'agamba the NRM pays for its candidates because they use taxpayers money aba NRM basasulira abantu babwe sente buli ayiseemu kubanga bakozesa sente za fabulu omusolo we have seen so many MP candidates so many candidates who had wanted to run for MP but simply cannot afford this money bangi balina obusobozi obuvuganya bangi agadde bajye naye miliyoni 3 ezo zaabalemesa okujya Bobby n'agamba bwati given that our party is barely 3 months old and mostly supported by volunteers, we are not able to pay nomination fees for all candidates, but we believe here are friends out there who are willing to support this cause. Please reach out and support in any way. Bobby n'abawuzika ng'abagamba nti ng'aba mukimanyi nti munnange embeera mwe tuli tetujja kusobola kusasulira buli candidate. Tuwasaba mikono gyaffe gye musinziira mulabike nti mudduukirira omulanga guno era Bobby Wine agambye nti support an NUP candidate nomination fees miliyoni 3 waya akasente ng'ofuba okulaba nti candidate wa NUP people power abeera nominated
era na gamma te namba za simu ze zino wamanga osogera ku mukuru gwaffe gwa Bobi Wine nosoma ku namba za simu ezo Daniel Bereni Oyerwot gemanya mwezili ni ya Airtel limsara muonge nominations are running on 12-13 Oktoba oshitegede genda ku mukuru gwa Facebook gwa Bobi Wine olaba ka post ya kujia katade ojemi namba eyo owezo olina wamuna sindika mutya hadi mwenye ina kuzinusene zivade ze chanze muku na ye kole chisobu kachona oyambe pate ya NUP ate mwenye biketi mwa wako che mtuka kukubanga mnange banomula bakabele miezi sato joka tewa inesendi sendi te zero nosichengaji.